الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أملي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبلونجي منا بطلبة أبلكرو تيمبي غاغادي روى السلام تيفي مرحبا بكم في هذا اللقاء tuli basanyufu twesimye okuddamu ate okugasimbaganako nammwe nga tuli ku pulogulaamu yaffe olutindo enkya ya leero tuli mu pulogulaamu olutindo lunaku lwakusatu masha allahu wataala twebaza allah subhanahu wataala ziba ennaku z'omwezi 11 omwezi ogwa muharram omwaka 1446 ziri ennaku z'omwezi 11 kumbala okuva ku masengukako mubaka muhammadun sallallahu alaihi wasalama ennaku z'omwezi 11 omwaka guli omwaka guyitibwa gwa 1446 okuva nabi sallallahu alaihi wasalama lwe yasenguka okuva e makka ogenda e madina gyebagiyita kalenda ya hijiri eyo masha allahu taala ate nga naku lwaleero ku mbala yaffe eyajirigooli ziba 17 omwezi guba gwa 7 ate nga omwaka 2012 omwaka 2024 2024 so nolwekyo kuva ku isa ogenda oba okuvaawo nolwekyo tusaba ekitiibwa allah subhanahu wataala atuwa obulungi era abeere nga fenna atusiima wetuli wano masha allahu taala tuli ansoke mala okukulisaayo mwenna babanu bilal abasomera ku biraalish ne bakadde baffe abalungi aba biraalish those who managed to make it okujja ne mujja okuziika mukadde waffe Mr. Bijirwa bonna abasobodde okujja mu bungi we mutyo abakadde baffe ab'enjawulo abantu ab'enjawulo abazze okuziika mukadde waffe okumuwerekera Nuhu Bijirwa allah musaasire akkirize abaana bazze almost 3/4 ku bakungubazi babadde baana bayita mu ssomero lya biraali the old boys and old girls then the current students abamu abasobodde okujja naye nga at least a good number of the old boys bazze ba old students abaana ab'obuwala n'abaana ab'obulenzi mwebale kujjukira mwebale kumanya musomesa wa mwoyo era indeed yabadde akisaana kubanga was among the best teacher nabadde I was interacting with a few members nga abaana buli omu alina stories ze misebijiro yansinga nabakola kino nakola wati misebijiro yansinga nabakola wati nakola wati nga buli okutuusa mu ofiisi ye anything is solved n'ekibadde ekiri hard ennyo ng'olaba tekisoboka naye mu maaso ga Mr. Bijirwa biidhinihi jalla waala nga kisoboka gezaako nnyo abaana abadde balemeddwa okusoma abadde balemeddwa bebagenda okugoba badde bagenda okukola kino nekino kino abaagala okulya nga abakungu solutions nga zibaawo eva ku Mr. Bijirwa nakoze interaction n'abaana ab'obuwala then n'abaana ab'obulenzi buli omu nga alina stories a lot of students had stories different stories to tell nenga kale singa nabyofunye nga sinaafuna muzindaalo nenjogera ebyo oba singa twalade n'obudde bungi at least buli omu yenna nabanga agezaako kulya ku confessions abantu ibogera kuki ku Mr. Bijirwa Nuhu nabi yagamba sallallahu alaihi wasallam uthkuru mahasin mautakum tulina kuyitiriza nnyo abantu nga bafudde okubanga tubogerako ebiki ebirungi abantu abo nga allah abajjuludde tubanga tubogerako ebirungi kyabbeeyi nnyo okubanga twogera ku bafu baffe ebirungi ezo nno malayika ne zigamba sadaka tegedde wajaba nga ziri ku ekyo kyokka allah akkirize allah akuwa obulungi naawe gy'obaddeeyo nawe gy'ogenda newoogenda okusisinkana n'abagenda omwaniriza olw'okuba nti bawulidde ebirungi nga bingi biyitiridde indeed wabaawo embeera nabo gye bamusivingamu nga nayo yaki yanjawulo tusaba ekitiibwa allah subhanahu wataala rabbuna abeere nga akkiriza emirimu gya Mr. Bijirwa Nuhu
jakoze chikwewunisa era I told the mourners nabagambe nti chikwewunisa okulaba nga kulwosande wabadde n'ebidaala ng'oteekateeka ne wabadde oshoppinga lunaku wiiki eyo yonna noshoppinga kulwomukaaga I met him kulwomukaaga naye nokola shopping neggwa ngeri final nebiggwa yali afumba muwala wange jeti salama Allah musaase ya rabbi so nebiggwayo byonna Allahu akbar walillahi alhamdu then later ate nga naye bagenda shopping apira wagenda okufumba emmere egenda okubeera ku mukologo ogw'enjawulo yewunyisa ebyo oye Allah subhanahu wataala nokola omukolo notagubaako noteekateeka buli kimu kyonna tenti ezibadde wali nezidda wano entebe ezibadde wali nezidda wano sepiki ezibadde wali nezidda wano ng'ekibuzeeko just matali abakungu bazabazze bebabadde ku masanyu bonna ababadde saidi y'omuvubuka abazze okuwasa sekara shad tegedi abazze okuwasa bonna bebabadde bonna bebazze era bonna bebazze still n'okuziika n'ababadde ku mukolo bonna bebazze era okuziika ne numbers ba old boys and old girls bonna era bebazze n'abalala beyongeddeko kikwewunyisa oye Allah subhanahu watana bagambe nti teyabadde nanteekateeka mu bwongo wadde kubirowoozaako nti tenti zino zigenda kukola kuziika kwe kitalo nnyo kitalo ddala ekya Mr. Bigirwa tusaba Allah subhanahu wataala anyige ebiwundu by'abaana nyige ebiwundu bya muwala wange nantale tegeti nantale nantale ajati nantale Mungu akusaasire kunyiga ebiwundu mulimu gwaze embeera gyewazeemu gwe oli muwala wange ate oli muyizi wange darasa yange bwayise ate oli mukwano gwange ebyenjawulo bingi bitugatta saba Allah akusiimire era akugumye ate bulamu buno abukubiseemu mu mbeera esinga okuba nga nnungi kyusizeemu ekisinga okuba nga kirungi n'abaana bonna abali mu ggwanga n'abali bubeeru w'eggwanga tusaba Allah asaasire mukadde waffe tusaba Allah amusaasire era amusonyiwe byonna ebimuyitidde byonna dunia weekyo Mungu watyo wagera naye nga tubibaza mwena abaze mu bungi we mu kyemukolanga masha allahu taala drive abana babirali njagala tukole drive eyo abanagola gwona ogikwatamu baani naye want us at least to do something ku Mr. Bigirwa n'emyaka zyamazaawo yali gyanjawulo so tukole ka drive kabaako omulimu kukakola n'okukola enteekateeka ennungi eri famire insha allahu taala kisembayo twebaza mukadde waffe principal Zeka Muhammad Kamoga other principal olwa message ennungi yategeeza nti tujasigala nga biraali ngaetambula wamu ne famire era abaana bajasigala nga basoma ku biraali until Allah lwanaagera wetunanga Allah kyataddewo nga tuwadde obulamu watu yagambe I'm reporting him nga Allah kyatuwadde obulamu kyataddewo abaana bajja kusoma ba Mr. Bigirwa kitegeeza nti ababa bamaze okufuna open scholarship bajasigala nga basoma for over 20 years in service at Bilali Islamic Senior Secondary School ekyo kiba kimugwana inshallahu taala so seeka muga tukwebaza era webalesebwa okweyama ne mu mbeera endala okuyambako kukyusa obulamu bw'omuntu bwa famire sigale ng'etambula tujja kukwatagana agambe tujja kukwatagana n'abantu ba famire bajja kujja tubeeka embeera gyetuteesaamu era gyetutambulamu so tukwebaza nyo seeka Muhammad Kamoga Allah akujaza khairat era abeere nga akusiima barakallahu fikum azama llahu ujurakum wagafara li amwatina allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi ljannati naim naam oluvanyuma lw'embeera eyo okubakulisaayo ehoima mpalo bagirayo mpalo ku masindi masindi road oluvanyuma lwbakulisaayo mukkirize oadhakirukum mbajukize emikwano gyaffe abalungi ku mbeera ate kusinziira ku topic nga weeri Allah subhanahu wataala yatuwa fadail alawqat walamkina walazmina ebiseera ebyenjawulo
n'ebifo eby'enjawulo okubanga tukyusizaamu obulamu bwaffe. It's us to change our lives. Kirije tulifo okubanga tukyusa obulamu bwaffe. Kyusa obulamu bwo n'ebiseera bino. Kyusa obulamu bwo ne Quran. Ku lwokusatu nabagamba tubeera mu Quran, tubeera nga twogera, we are discussing and more about the Quran and the Sunnah. Twogera nnyo ku Quran ekitiibwa n'enkizo ya Quran n'ebyama bya Quran. Mu byama bya Quran bye tulina, nga twogera ku sula zino nnya. Twogera ku sula zino nnya biidhinihi jalla waala. Nsaba giyeko pen n'akapapulo wandiike, because I want you to disseminate this message. Njagala message eno ogitambuze esobole okubanga etuuka ku hikmat, etuuke ku haji kisingo, etuuke ku hajati madina mugambe mbeera eno, etuuke kwani yenna yenna omugambe mwe message eyo, oba ngamba gwe mugwano gwange gwatulaba nti anybody gosobodde okubanga nawe mutusako message, anybody that, who comes cross yowe mbaako kyomugamba kyokyusa ku bulamu bwe, oba gosigane ngaasoma Quran. Labudda alaihi anyarifa, ayina okutegeera lwaki Allah ayogera waki, bukulu ki obuli ku suula eno na nsonga ki. Mubitegedde oba? Nolwekyo obudde Allah subhanahu wataala bwe yatuwa, Allah yabissa na mu Quran nabwa addressinga. Ensi n'ekyukakyuka na buli kimu kyonna ekitambula mu nsi muno kikyukakyuka, nga kikyukakyuka wakati w'ebintu bibiri, kukyukakyuka kwa budde okwa musana na kiro, kukyukakyuka kwa njuba na mwezi, kukyukakyuka kwa kiro na misana. Tegedde kibula yuqalibu llaila ala nahar. Tegedde Allah akyusa obudde obw'emisana kiro, Allah akyusa obudde obw'ekiro bwa misana. Ya Allah subhanahu wataala yakyusakyusa obudde rabbuna, Allah waffe omulungi. So ebyo byonna Allah subhanahu wataala yabikola, embeera n'enteekateeka eyo yonna ye, naye yayogera ku biseera bino ng'alina ekigendererwa. Gamba wallaili idha yagsha, eyo suula namba eyitibwa suratu layli. Wallaili idha yagsha, suratu layli. Lwaki Allah yassamu Quran essuula eyitibwa layli, n'agituuma erinnya? The surah was named after, right, ekigambo kya layli oba mention eya layli eyajja mu suula eyo. Lwaki Allah subhanahu wataala yajogera waki? Lwaki Allah ayogera wallaili idha yagsha? Alright, nagamba nti walfajr walayalin ashir, ino yo suula. Walfajr walayalin ashir, namaana akuwa ebiseera ebirala. Washemsi waduhaha, washemsi waduhaha, waduha walleyli idha saja. Subhanallah, waduha walleyli idha saja. There are four different surahs, but zonna zoogera ku biseera, timing, time zones ez'enjawulo. Tebisobola kubanga Allah zonna akozesa wawul qasam, nukuta ya kulayira, nebisigalanga biri awo just nti Allah ayogedde nti wallail, Allah alayira ekiro, right, nti Allah alayira ekiro, just byama nedda tekisoboka. Allah alayira kyonna ekintu kyalayira kyonna olw'obunene bwakyo, olw'obukulu bwakyo, kutulaga nti akozesezza wawul qasam, akozesezza enjukuta erayira ye kennyini bilisaani, nga ye kennyini Allah waffe tabaraka wa taala yalayira, nga gyakozesezza Allahu akbar walillahi alhamd, ejjukozesa ng'alayira aba akulaga bukulu bwa nsonga. Na kalimat intiba, zukuka, just wake up and just wake up and think. Lwoba kukyolowooza ku biseera bino tebiri always just byakuyisa byusa bivu, nedda Mungu subhanahu wataala baabikuwadde. Kitegeeza ti mu biseera bino mulimu bingi ndi ebikolebwamu, era mulimu bingi nnyo ebikyukakyukamu. Tegedde mu biseera bino mulimu bingi nnyo ebikolebwamu, era mulimu bingi nnyo
ebichoka chokamu abitegedde ajati zaina mashallah taala subira bitegedde bulungi ebiseera bino mulimu bingi nnyo ebikolebwamu era bingi nnyo ebikyusibwa kyusibwa allahu akbar wadaira hena akulaga nti ekiro kyanjawulo kya mugaso nnyo nakulaga nti omusana wanjawulo era gwa mugaso nnyo tukukozesa omusana ogwo tukozesa obudde obwekiro tukozesa embeera eno weeti mukukyusa mukweddaabuula mukubaako kyetukola n'okukyusa obulamu bwaffe gamba nga allah weyagamba wallaili idha yagsha wannahaari idha tajalla wama khalaka adhakara walunha inna saayakum lashatta wama khalaka adhakara walunha wallaili idha yagsha allah subhanahu wataala alayidde obudde obwekiro kidde ekiro nga kikutte kize ekizikiza kize obudde obwekiro kati taimu si ya budde bwa misana biki ebiyita mu budde obwekiro ti mubudde obwekiro muyitamu kino na kino abantu bakola nnyo emisana bamala okukola emisana ne banoonya okurestingamuuko naye mukurestinga temunyumu just kurestinga waliwo amaanyi aginjawulo agayita mu budde obwo abakyusakyusa ne gatujjamu obukwowu ne gatujjamu embeera eyatukubyekubya emisana you refresh yourself with a sleep with a nap webaka n'ozuukuka allah ali naakusizaawo omulimu ogukukola budde obwo obwekiro ngaayagala okyusizemu obulamubwo obulamu bwaffe bukyuka obukwowu ne buvaamu ok obukwowu buvaamu obulamu bwaffe bukyuka obukwowu buvaamu tusaba allah tusaasi ya rabbi yes olamu bwaffe bukyuka ntuddamu tufuna amaanyi noonaabako n'okola otya olamu bwaffe bukyuka mu mbeera yonna nga allah subhanahu wataala nakyatwetaaza then si kyekyokka n'amala mu budde obwekiro n'akuteerawo n'agamba nti ate omuntu singa yeebaka obudde obwekiro n'azuukuka wamin allaili mu budde obwekiro fatahajjat bihi naafilatan laka asa an yabaathaka rabbuka maqaman mahmuda wamin allaili ne mu budde obwekiro zuukukako obadde weebase yes kati weebakeko zuukuka waliwo ebiyita ekiro waliwo ebikuyitako waliwo embeereze there is something waliwo ekize ekigenda okukyusa obulamu bwo naye nga kyetagisa budde bwakiro naawe bumanyi nti kati budde buzibye wamin allaili ne mu budde obwekiro fatahajjat bihi kubonamu kikattaimu ako tegedde mu budde obwekiro kyasi funamu kattaimu ako wamin allaili mu budde obwo obwekiro funamu akaseera kofunamu nga kattahajjudi aha oluvanyuma obaokuswala tahajjudi ogenda kufunamu ki asa an yabaathaka rabbuka maqaman mahmuda mungu agenda kukyusa agenda kuraizinga ajja kukyusa ebiseera agenda kukyusa obulamu bwo asa an yabaathaka rabbuka maqaman mahmuda olaba waki tugambye allah ku nsi kuno agenda kubaako byakyusa kyekyokka then ne mumaaso gokitiibwa allah subhanahu wataala status kyegenda kukyuka bagenda kukukyusiza obulamu bubeere nga bwakirangira newona oba ofudde gyesigala mu kaseera nga kakirangira naye ebyo bikolebwa budde bwaki budde bwakiro obudde obwekiro si bwakusaaga era si bwakuzanyiramu bukyusa obulamu bwo buno obwoku nsi ne bukyusa obulamu bwo obw'oluvannyuma ne bukyusa obulamu bwo mu mbeera yonna wamin allaili mu budde obwekiro mu budde obwekiro funayo akaseera nkaakusaala tusala tahajjudi era akabbiri kyebaita tahajjudi kusaala era akeesi oba biri era nosaala nnya oba obaze kwebakako kiro nozukuka nowebakamu essaawa emu oba bbiri nozukuka maze okwebakamuuko nozukuka ekyo allah subhanahu wataala kyakwetaaza wamin allaili ne mu budde obwekiro wamin allaili mu budde obwekiro funayo akaseera gwe mwanyinaze muganda wange omulungi tegedde funayo akaseera kakozesa ozuukuka obudde obwekiro obwo ojja osaaleera akabbiri era akeeza ebbiri ekirana bi kyezoogerako nti allah subhanahu wataala akuwa ekitiibwa kyokimanya sharafa almumin
الشرف المؤمن اجتيبا شو مانا دام اشتغل دي قيام بالليل نازوك صعود ويشرو الله ناكو غير كون بملايكا الله ناكو انا تجد وينوبانغا اشجامبو شو ويرين يريد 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 mumasuko chitiba Allah malaika zinazuhulia linya lio kubanga uzuku sobudo bachi obwecho tusola kusigalangu oliyao njoli wabuli joneda we sing up saba sajja akogerako we sing up president we gwanga nakwegerako akogerako we singa oyogerwa ko mumbera eyenkize nnyo mukolebeze gwanga ngal TV zinaziteze tegete TV zonna ziteze balaga NBS eraga salamu eraga TV zone sikade neze bwerwe gwanga bagana kulanga bakola mission busura umaru bakola mission ajati kamida bakola mission ninga ni ajogera akogera ko ye president we gwanga how do you feel kati echo enche wogenda kuita ngabuli mwagenda kwa agenda kwewunya bananga we president yamwogedde ko president tegeti yamwogeddeko ogenda feeling otya yoro zabana akogera ko bogeze just nechikomao mahuri kagenda kuba buli omuye na bananga bakola cheche njawulo nyola batu feeling anti chanjawulo chiri important na mission ya president wa gwanga na mission ya saba sajja chuchu magulu nyondo na mission ya kusima kwa bene ne yate kutya wachitiba Allah subhanahu wa ta'ala singa akogeddeko singa akulabiyewo singa tegede singa Allah subhanahu wa ta'ala yeke nini yakweyogereddeko uramujja era chechinzo okubawo okwanuka ngo mulonji nolecho zawachitiba Allah subhanahu wa ta'ala atuwotegere bigambo bino muntegeranga nonji obudde buno obwekiro buli mwekiseera Allah chatugamba wabil ashari hum yastaghfirun obuddo obwekirobo Allah akyusizaamu kati okwenenya byetwakoze mu budde obwemisana Allah abyagala mu budde bwakiro tasobola kulayira nnyukute eno wallahi ekikoma bukomi awo agenda kusonywa agenda kunazo bulambo agenda kutweka madaraga waguru agambi sala tahajjud agambi chuso bulambo ne tahajjud agambi kola kino Mungu subhanahu wa ta'ala crazing agambi ajja kumemberayo nga yanje uru yankizo yenna just wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyabathaka rabbuka maqaman mahmuda chiyamba gwe yagalire ne chuso bulambo ne kiserecho echa layli kusala busazi budde bwakiro Allah nakisako esula namba ebiseere bw'obudde bwekiro bikuru mu kukyusa obulamu bwaffe mu kusomeddwa ebiseere by'obudde bwekiro tebiri obubeezi justifies nga obudde bw'emisana Allah yabuleeta naye yabuleeta nga buli second bwetukulemu emirimu egy'enjawulo tegedi lwaki olw'ensonga nti obudde bw'emisana twatunudde nnyo ku bintu ebisigadde nanyo kubyakulya kufumba kukola chikola milimu na ibisigadde but this time ayechiro you are only with your creator you wake up at night nga siwuli omwe nanti azokusi you wake up at night the way you come as you wake up at night no jeno imira kumusaro nga tono onyakuwana ebitabiri mja kulaba ntikamera zigenda kulaba no you wake up at night and walk to the bathing room and you walk to the ablution room and you walk straight to the mosque right to the praying mat wiki nyini nerd bikadamaika ngotambu zabikerebyo tetarajjal ila al musalla nogina no sala watahad nutaniko mukalama wakati uone Allah subhanahu wa ta'ala unajua kweni nya ukogira byagala ne songa zo no glorifying and no praising and no korotia echo chayagala Allah subhanahu wa ta'ala ebigendo chuka mbula mubo bijja kwa binji chivula abantu ambaga amanti sola echiro teina jiji nene kanyama kamenyo kozuse chisera eche sola echiro
okoze ekiseera ekyobudde obwekiro to change your life. Yes, webaka ekimala mubiri guwummule oleme kukaddiwa oleme kumenyeka. Then wake up at night mu budde obwekiro osale tahajjud wa min al-layl fatahajjad bihi naafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Suratu al-Isra aya 79. Suratu al-Isra wa min al-layl mu budde obwekiro fatahajjad bihi wa funa yakaseera ngako kakwebaka ozukuke zukuka ngomaze okwebaka sala salatu tahajjud yogera ne Allah natali wa kusala ngoli mu nsonga zo talk to your creator. Ina mikwano janga abamusi basilamu by the wake up at night and ask their Lord bakuseka nange niba kubulira bibafunye mu budobo right ngani nchasomeka yempe muslim ekyo nakye soka ku experience yange kayempe abana bajulanga muzikiti masi nejula ne kuba kete tusanza light nenga okendulanga almost half of the mosque nga siba silamu njogula ini soka ulingana ko nga siba silamu right ba chenja kademu nga bala ba amanyi ge sola ye chiro it was power right nga bantu bala ba amanyi ge sola ye chiro changes zijambula mu bwabwe changes zikolebwa ku bakitabwe nebisigadde omwana gamba bugambi tata tata wangali ku kitanda mama ngabagana mu operatinga mama wangali mwa isijo tegede aseka yanku za jajjange ali mwa isijo please put him in your doors neba tule ebweru abamu neba ulirangu mentioning amanya gawe and changes happened obudde obwekiro tubulina ku ngalo wetu. I praise those people. Nina kumkuto ejimu Akram Kusia, Dr. Sarah Kusima, Council Akram and others. Abageza ako kujayo. Dr. Ala winabala. Yumu extractinga message kusola tahajjud. Nemuzi jayo nemuzi tahambuza. Buli unaku on a daily basis. Alright. Buli unaku. Ne CEO wafe. Jati Namiyaro. Safina CEO. Agabata jana gani onono watahajjud ngata nakujja ngalanga okubajjukiza echi tahajjud chikuru always so mwenna ku platforms ezenja uja muteeka messages ezo zina chezadinga ko ku bantu wali wa bantu aba mwana mwala aliko nakanyo ku mitimba kanoko Ita Kardashian neye aga manyota tahajjud bempulira nze sibiraba nebe mpulira abogera wakani seka umana nabi asi ya mwemi sana na atuzo kusaku tahajjud always abamba gantu hata niya kusala tahajjud wetu cho so nure cho so gira kutahajjud yoka wakani njira ku importance ya chisele cho Allah chaya gira mu Quran na gama anti walej obudi umana kuata walej umana kuja walej jone bikulu mbudu wa weshiro bikulu nyo ni haya gara have some rest. Please go back home. Have some rest. Take it. Na byonna ebikulu mu budde obw'ekiro ebyo. Respecting omwami n'omukyala obimanyi mu budde obw'ekiro ebisale ebisinga obungi mutugenda mu factory. Alright? For any production to happen, tugenda mu factory to produce, to manufacture mu budde obw'ekiro. Ababeerawo mu nsi muno ensi n'okuddamu okubanga eddamu okutambula. Lwa ntambula ya budde obw'ekiro. Tegede budde bwakiro bwe bukyusa bwe butwala mu production nitugenda okay obudde obw'ekiro obwo bwe bukyusakyusa ebintu ebyenjawulo byonna nsaba okitiibwa Allah atuwa bulungi obabitegerekesa ebigambo ebyo Allah okukisaawo n'agamba nti mumaze okukola obudde bw'emisana mugende muwummule kati time yakunoonya nga mwenna mulisiti nze buli omu tejalowooza ku zino tolowooza na ku mabanja tolowooza na ku ki kati saawa zino olowooza ku kino production kubezaawo nsi esigale ng'ekyatambula simanyi bamuntegeera message bamukitegedde Allah akuubitegeera kati ekiseera ekyo Allah akisaawo nga mulimu ebintu ebyenjawulo ebyenkiza ebyekyama ebyenkiza ebikulu ennyo ebirina okubaawo that's why Allah janaako sawaul qasam wallail idha yagsha importance ya kiseera ekyo don't underestimate. Right, the power of that night. Lapo budde obw'ekiro
yari ayogera kusu yari ayogera ku je tunonya tunonya fenna mu mwezi gwa Ramadan tunonya ji masha Allah taala tunonya Laylatul Qadr yajisako Laylatul Qadr yari ayogera Allah subhanahu wa taala yajisako Laylatul Qadr kitegeza okinonyiza mbudde bwachi bwachiro bumala kuziba then nojja no striving nojja no struggling nojja no sparing a time with your creator no chuso byonna chuso bulamu bwo chuse embeera zo chusa each and everything billayali nabudde bwachiro bidire kisoba Qur'an yakabudde bwachi bwachiro Allah tayinza kulayira bulayiz chiro fahasib nechikomao no way it can't tayinza kulayira Allah subhanahu wa ta'ala ngati muli mu magic ngati muli temuli mu byanja urubirungu bitambula mbudde bwachiro yali agamba ye Allah subhanahu wa ta'ala anti yanzil daiman akka rits majazan akka kugulu lisoka akabudde bwachi wa misana sogera ku arafa njogera ku chiro ekinyira ku databases ai akabudde bwadi rabbuna akad ya akabudde bwachiro alayli akabudde bwachi bwachiro kitige ni hati banji nyo bebaka paka kumacha nibazina mwazinyi wa subuhi ya mujayo ngebisa mushira chini binchi byabadai nokola byabadai mukisoba badai nokozisa Allah akumuwadde aganyo chusobola mu encha na gamanti muhafu encha na gamanti muwadde encha na gamanti duhas te bazanukura encha na gamanti ibyo biganye encha na gamanti gundi amuloga wapitegerekese obudde obwekiro Mungu yabulayira obudde obwekiro kikulu nnyo tutanisa na budde bwakiro tujja kusegmenti tujja kusomesha budde bwekiro ne na Allah ngweze sure zo ngweze yira tukanisomesa ako no bulungi bwazo inshallah just kuno katuno kuchiko ku kigambo kimucho ka mainly kitogera ko aye soka almost obane yo kubiri ne Allah wanja wulunyo ne bigambo yogera ne kija sinka mwe bigambo bi yanja wulu lecho walaydi idha yagsha Allah kabudde bwachi bwachiro nano gamba chi nasindika malaika nizijja nezitambula mu banga munonga zili nazina zebonga bwebonzi nizunga mu banga zinonya chi yatulubona ahlul fikr bani abali mukunjokira ko yatulubona ahlul qiyam bani abali mukusala yatulubona ahlul du'a bani abali mukusaba yatulubona almustaghfirin bali wabagala okubasonywa tegeti bali wabagala basonywa bali wabagala badjina bali wabagala okubajja ko kubanaza byo nambi bajeko aina ko posisi mwete musobya ninga banji basobya nindo za gweto sobya nochi nama nyinti nsobya tegeti genda ne aye yo genda ne sule yo tambula wocho kuzise bisere ebyo akasera akakulu nyo kenyini akayogeddeko Allah kakiramu ketulira muddaku wabil ashari ebisere ebyo byenyini Mungu yali abyogerako Allah abiyogerako ebiyogerako hum yastaghfirun tegede bibisera byenyini Allah subhanahu wa ta'ala Mungu subhanahu wa ta'ala yaga tukozese nga tuchusa ulambafe nokwere nyamasuko chitiba Allah subhanahu wa ta'ala chokade yenyeza nagambe astaghfirullah yenabiyogede byo okitiba Allah subhanahu wa ta'ala wabgulirawo emiyango jonne jobugaga tujukira Nuhu ya gamba abantu be nabi Nuhu alayhi salatu wasalam faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaykum midrara mugena funa nkuba yeyo nga nkuba etonya tegedde nkuba etonya ejude mu baraka byuli kimucho ne kiri mu cha baraka mwana mwana nga mwayagala bwe yagaz Allahu akbar walillahi alhamd ha ninga chivude kuchi kukwene nyo kuitiride mubudde obwekiro bumukozeseza nimukozesa omukisogo Allah gwabawadde nimukyusa obulamu bwammwe mumbeera nyangu nnyo kusaala budde bwakiro
فقلتُ استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين. الله أكبر. ويجعل لكم جنات. بيننا بيها تودين بيننا أبي تودين بودة واج ولفن يولو كويني نعم مسكوش تيبا الله ناتوا بغاقا ناتوا أماني ميرو ناتوا ويمددكم نوم لدوغو سنتي أبد بكابا سنتي ويمددكم بأموال وبنين agenda baga gawaza na ukuzara mugenda kuzara na wagambi they want production tujigenda mbode bwachiro the best timing ubisele bibikuru nyo Allah subhanahu wa ta'ala kati bina kwa de sente na kuwa ne zadde byombye byabantu bibiye kubya kale mama kale sadde una kana pambi kale mami anifunye yo musika kale anamera fi abwerere mera fi abwerere buli muna yokere bibiye Obo lina hawa mburamu, ngari yao taina wade kaina, taina wade watani kila, taina wade senti. Nwecho, kususe ebisele vyo. Allah vya kuwade, tegedi, usuguroku bango chusa, mburamu, usuguroku bango chusa, status ya family. Usuguroku chusa, mbira, kususe ebisele vyo. Ndala, obudu wechiro, weto ugede. Allah tayinza kula hira sura, tayinza kula hira budu wachiro, nechikoma bukumi yao. Aine nsonga lwachi Allah subhanahu wa ta'ala abalaidi. So ila mwende kende ulonji. Ila wiyadi yao gira Allah. Musule sembayo. Muaye sembayo. Musula tutur. Wa minal layri fasabihu wa idibara nujum. Allahu Akbar. Wa minal layri. Yes. Funa ya kadake chilo. Udo wechilo. Udo wachilo. Ila wiyo gendeko. Wa minal layri fasabihu. Mumuogere kwa Allah. Akwa tasbihat. Wa idibara nijum. Tumuguri ufaingi. Zizili malika ziyasa unga zinu wanyaba kwa abuogere kwa Allah. Subhanallah. Walhamdulillah. Wala ilaha illa Allah. Allahu Akbar. Wala hawla. Wala quwata. Illa billahi la aliyyil azim. La ilaha illa anta subhanak. Inni kuntu minal zalimin. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسرت وما أنت أعلم به مني أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء هو السميع العليم اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت بيبنيبيو تبيوغير مبودبونا نيبودو ويشرو وتبيوغيرا ندوة تسمي الله وانجي قوة توندشنو الله انقوة مبادشنو الله انقوة قوة يقولون ينسي الله قوة يسا مزمو تكا نغفامو نغتقالو ميرا الله قوة قولة ABCD قوة انتوان ننسا كنو كونسي ني الله قوة anabidi gwe was gwe waonya nabi ayubu gwe wakola ABCD Allah byonna nange nsonga zange kusaba Allah wangu zinulemu diwano ndi muduo sina kinina diwano ndi muduo sekererwa diwano ndi muduo echange chenjagala chechino it's just by blink of an eye sura yuka tagedi Allah kwe wa Allah tuwulunchi tubirenga tubitegera Saba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe tubiringa tubitegera ebigambo ebyo tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe tegera ebigambo ebyo tubitegere mu ntegera ebuvunanyizibwa bizinihi jalla wa ala nurecho wabil as'ar hum yastaghfirun obudde obukuru budde obubakiro Allah baya gato kozise aye 18 musuratu dhariyat wabil ashari hum yastaghfirun nenga atandi satya kanu qalilan min al-layli ma yahjaun bafunanga yakasera mbudo wechiro tegedi abudo wechiro babu kozisanga bavuli winganga yesura bajitegera suratu al-layl isere cho budo wechiro ne bachitegera ndi sicha kutuita kubisi sicha kubera obesi
Nabi sallallahu alayhi wa sallama naike nini yimuka ngabude wa chiro na kuratia na yimuka tegedi hata tetuka time ebigene nebizimba mchalawi na amugama nigu wabachi Allah ya kusonyiwa toina wadde wadde chichi toina wadde Allah wamalade wamalayo gwabachi wispe kuimiro wadde wichiro ngatugenda kusogenda kuchipa muliro Allah ya kusonyiwa ebyandi kulembede toina wadde chokoze wadde zambi wadde chi nebyo nero chali mende kucha imirira budde bwacho ibira kochi babi mukazi watunga mulaba ngamulaba yakumulla yali tegeti chiro wabil as kanu qalilan min al-layli ma yahjaun budde bwachiro budde bwachiro iyo timing nkuru mumkasera kono kuderi Allah subhanahu wa ta'ala mungu atuita nyo ngaga tugende tudde budde bwachiro bulibanga Allah atwagala tudde jaji Allahu akbar walillahi alhamd akuzisa budde bwachi budde obwechiro togeza no understanding the power of that time, the power of that night. Don't underestimate its power. Please change your perception, change your lives, change your statuses, change each and everything. Nengo kulachi go salako naba Allah era tugamba kama wali bibi nabi ugenulanga zolana aya ezitugamba ezituzeri Allah nezuwa na nabi sallallahu alaihi wasallam mulunji mukusala ekyo nokusaba katonda we nachi tegedi oya Aisha watu kuno mugamba nti gwe ore nakatoyagala mbere muntu yebaza katonda wade Allah yabimpa nabi Allah inzo kubanga kuwadi ne still continue asking Allah continue thanking Allah continue glorifying Allah continue tegedi lakini tuli grateful oli grateful with whatever abanji tibabina gwe byoina yate ate ulika sero complaining kale oyogala bicho nacho nacho choke is that night yamugamba era Allah ngamugamba inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa niswa Allah achimani ndi goyimuka ko budo bwechiro no sala thuluthay al-layli wa niswa rusuluji budde bwachiro no sala yo a third two thirds no sala yo nisfu no sala yo rus tegeti no sala yo out sala yo sala yo budde wechitundu osala yo a third osala yo rus bibiri ya kusatu budde wechiro ya Allah jimani ya suratu surat al-muzammil aya sembira yodala إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك نابموك بو مبارك كريزا نابو بايموكا ناوي نبسالة أبموك بو نابو بدأي واوي نابو نبسالة موابو أبك كريزا بكو كريزا والله يقدر الليل والنهار الله يقول سزاو وبدو بيشرو أجري دمو بي أجري دمو أجو سيمو ولمو والله يقدر الليل والنهار ابيتامولا مبدو ويجرو الله يابيماني ابياما بيبدو ويجرو بيدي مكنو جاء الله بيشي بيتاو الله يابيماني مانشي الله يساو الله يابيماني بيجرو شي بيتاو الله يابيماني سو بيدا جينكو ودي تشمالا ونونيا نونيا نونبيتشيرابو الحمد لله ونونيا بنونيا نونبيتشيرابو اولي يانغو ياغاد budde bwachiro bwanjawulo bwankizo wamina layl no kanu qalilan min al-layl ma yahjaun aya 17 surat adh-dhariyat ne 18 wabil ashari hum yastaghfirun budde bwachiro obwira buli bwa mudda kuba kumwenda paka 11 mudda chikangabiri bonno bonna bwakudda maso gochitiba Allah nibogera naye Allah subhanahu wa ta'ala nibogera chino na chino na chino tageti nibamaliriza nemisana nibawayo wafi amwalihim haqqul lisail wal mahrum nolecho wafi al-ardi ayatun lil muqinin wafi anfusikum
afada atubuseroni ezo aya nkuru singenda zivunula naye nkuru nnyo zongera okuyunga kitubaddeko n'okulaga omugaso gw'ebiseera fadail al awqat fadail assuwar fadail alleyali obudde obwekiro bukulu nnyo nessuula eyo allah jalaira n'agamba nti walleil idha yagsha paati gyeyazaako wannahaari idha tajalla budde bwa misana lwaki musana gweguze second tukiro lwaki ono asoseza kiro aye teriyo swatu nahari bweyakireeta ngekyabadde kifaanagana nahari yaleeta duha waduha naza era nakomyewo walairi idha saja tunabitegeera ebyo naekyo lairi kisigala kistandinga kyokka tujategeera allah lwaki laira washems lwaki allah laira walfajiri lwaki allah laira waduha ndowooza ebyo bitegeregesi mukkirize mbasiibulira awo kaseera kano tunaddingana insha allah ate olunaku olwenkya nga twogera ku nsonga ez'enjawulo naye olwokusatu tubeera mu quran budde bwa ssaawa ssatu tubeera quran n'ebyama byayo asrar al quran secrets of this book nabyo allah byeyasaamu kyagamba kyonna kyakwagaza ayagala gwe kenyini okole ebiyinza okukyusa obulamu bwo nga okozesa ebiseera byakuwadde saba allah abatukuumire era abatuwera obulungi mba wano ngenda ku office za tawakkal travels kuwandiika abagenda e makka ne madina im leading the team myself masha allahu taala galotambula naffe tawakkal travels the number one the leading tour hajj and umra travel company in uganda tawakkal travels is the best hajj and umra travel company in uganda tambulako ne tawakkal travels olabe otambudde n'abaala bangi webale endala gwe yatambulako n'abaala ojja kulaba enkizo ne tawakkal ddala mu butuufu otawakkala ogenze makka mu byonna tetwewaana twagala okomewo ate ogamba abaala nobatuleetera obatuleetere tawakkal travels kitukwa tukyagala ate tukimanyi ne makka mungu amutuwadde alhamdulillah ne madiina kyusa obulamu bwo insha allahu taala tusaayireko emakka budde obwekiro ne madiina tujja kusomesa ebituufu n'ebigwanidde n'ebirungi n'ebyenkizo ngaotambude ni tawakkal travels I lead the team myself insha allah august wetuli tujja simula insha allahu taala twolekere tuyingireko ne mu april ate rabia al awal wendi nnyo eyo tiamu saagala bangi amu only people so fannawo bana abarejisitalinze aba rabia al awal abo bo saagala bangi bade njawumer حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله Mani Mabati Roofings tuzze kukuweereza tukuleetedde ekisinga tukola amabaati aga buli kika okuli agamanyiddwa nga kategula ssaako ag'omugongo omunene wamu n'ag'omutono tulina obutimba obusiba ebikomera ssaako byonna ebikozesebwa mu kusereka factory yaffe esangibwa nabweru kafunda opposite Starbucks petrol station tukufulumiza ky'oyagala mu budde bw'okyetaagiramu weewale eby'okusimba akago ng'obanja kye wasasulira tukubireko ku 0775 554 oba 0703 925 5 Mani Mabati Roofings omutindo bwebweyamu bwaffe Wedi Travel is the leading Hajj and Umrah travel agency in Uganda, offering you Hajj and monthly Umrah packages, visa processing, international ticketing, and hotel booking services that suit you best. For more information, call us at 0705-555-557 or visit our website at www.weditravel.com or our social media platforms at Wedi Travel on Twitter, Facebook, and Instagram. Find us at Laudel Tower.
Towers, First Floor, Lauder Road, Nakasero, Kampala. Willy Travel, your life-changing journey. Obwengula obulabi kobulonchi okutukira ddala kutakeri ya lanchi eya kitaka lanchi zino tusirabirane kubisenge ku motoka ne mu bunyonyi kusane mbisole byenjawulo.